Kaakati omwami ono akubye sister we embaga nga tamanyi nti omuntu gw'ali mu kukuba embaga muganda we bagatta taata. N'omuwala abadde takimanyi nti omuntu gw'ali mu kufumbirwa agenda okubeera bbaawe muganda we bagatta taata. Taata waabwe amaze kutuuka ku mukolo ng'azze ku mbaga ya, ya mutabani we agenze okulaba ng'abaana be babiri b'azaala bali mu kufumbiriganwa. Akabatebe n'abagamba mmwe mulekere awo buli kimu kiyimirire muli baluganda ono sister wo ono bbulaaza wo. Omulenzi agudde wansi n'azirika nga tayinza kukikkiriza. Omukazi gw'ayagala ennyo abeera atya sister we? Kale ate ye obusungu abutadde ku taata we. Agamba taata ye mubi mweno ensonga era tayagala na kumusonyiwa. Kakati wuliriza. Nga sinaba kutusako video eno nkusaba ogimpere ka like etambule tuke ku buli muntu. Omwami ono mu comment section mwali buli nteesa yammwe yonna agenda kuba agiraba. Taata we amukolere ki kubanga ye yeetisse taata we obusungu abutadde ku taata we butamulaga baganda be abali eyo ebbali abadde agenda kuwasa sister we. Kakati wuliriza. Taata ono omuvubuka akulidde mu maka omuli taata we ne maama we nga tebaawukanye nga bali bonna era taata amuzadde ne baganda be mu maka muno bakuze bonna. Taata ono nga bwe mumanyi abasajja yagenda n'afuna omukazi eyo ebbali nga mukazi we ono ow'ewaka tamanyi. Omukazi gwe yafuna eyo ebbali yamufunyisa olubuto era n'amuzaalamu omwana. Taata ono yatya okugamba mukazi we ono ow'ewaka nti alina omukazi gw'afunyisizza ebbali olubuto. N'agamba bwe nnaayogera nti nnina omwana ebbali, mukazi wange ono ow'omu maka ajja kunoba agende ate kye ssaagala. Taata yakikola ng'okugezaako okukuuma obufumbo bwe oba okukuuma amaka ge obutagasattulula. Yasirika. Omwana oli yamuleka gye yali era teyatawana kumusembeza kumulaga bano baganda be balala. Oba okitegeera? Yasirika n'abeera gy'ali naye n'asigala ng'abasapootinga era ng'abawa obuyambi. Kati nga bw'omanyi abaana bakula. Abaana mu kukula batandika okuba nti batambula, omuwala naye ng'akuze ne bano eno abalenzi bakuze. Omuwala akulidde eri bbali n'ono omulenzi akulidde eno. Oba okitegeera? Kati mu kukula beesisinkana ku street eyo ndowooza nga batambula beekwana nga bonna tebakimanyi nti omuntu abazaala y'omu taata nga tebakimanyi nti bagatta taata. Omuvubuka alaba omuwala omulungi amukwana, basiimagana, ennamba bazikyenjisa bazikyusaganya nga batandika okwekubira obusimu. Mu kwekubira obusimu omukwano gutandika okugwa amaki okugwa amakerenda. Tebakimanyi nti baluganda. Munnange nga batandika okudeetinga. Mu kudeetinga nga bw'omanyi eby'abavubuka bw'oba ng'olina w'osula ogamba ku girlfriend we n'ajja n'akukyalirako okitegeera. Munnange omuvubuka ng'ayita omuwala ajje amulabeko ewaka. Era nga bw'omanyi abaagalana, abaagalana bwe batuuka ewaka baba balina okukola omukwano. Ababiri bano eno abooluganda nga bo tebakimanyi nti baluganda ebintu babadde babiriira ddala nga babiriira ddala bagatta taata bonna beddira kimu bonna beddira omuziro gumu era n'omusayi bagufaanaganya kuba taata omu ebintu babadde babirya nga babiriira ddala omuwala yava ne gye yali abeera ewa maama we n'atandika okubeera ne boyfriend we mu kazigo k'omuvubuka era omukwano gubadde gubassa mu kabu. Kati omuwala atuuka akaseera agamba naye bwe tuba twagala okubeera ffenna wandibadde at least ko ekintu kino tukifuula official. Eky'omukisa omulungi yadde babadde bakola omukwano ng'abooluganda buli babadde tebannaba kufuna lubuto omuwala abadde tannaba kufuna lubuto naye ng'omukwano babadde bagukola. Omuwala ajja ayita ekiseera n'agamba omanyi bwe oba oyagala mbeere mukazi wo at least ko wandibadde okola ki okola omukolo oguli official ewaffe. Kye simanyi oba amannya tebaakizuula nti beddira kye kimu. Omanyi ebiseera ebisinga omukwano gulina engeri gye guzibamu abantu amaaso. Mukimanyi nti abantu basobola okwagalana ne batwala ebbanga n'ebbanga nga tebeebuuzizza linnya lya kika. Omuntu osobola okukwana omuwala ne musobola okuba nti mwagalana okumala ebbanga ne liwera ne lya myaka ng'ebiri nga tomanyi linnya lya kika erya girlfriend wo. Kisobokera ddala wano mu Uganda abantu babikola nga just omanyi linnya limu lyokka lyokka lya ddiini nti gundi bamuyita Cathy, simanyi bamuyita Kereya, nga ly'omanyi lyokka era obufumu ne butambula. Kati ndowooza bano ababiri tebaasheyalinga bika byabwe, teyamanya kika kya musajja, teyamanya n'oli kika kya mukazi, bo nga bagenda mu maaso n'omukwano gwabwe. Akaseera katuuka bategeka omukolo guno. Omuwala agenda agamba maama we nti, ah, maama nafunye omulenzi era ngenda kukola omukolo. Nga n'omulenzi agenda ewa maama we ne taata we nga bagamba, taata ngenda kuwasa, nafunye omukyala. Era embaga tugenda kugiteekayo ennaku z'omwezi bwe ziti, mwenna mwenna tubayise. Munnange ng'omulenzi anoonya ssente nga batandika kukola mukolo. Bakola omukolo, akaseera katuuka ak'omukolo. Ku mukolo kwennyini nnyini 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 baleeta omugole, olwo taata yali yazze dda nga mwali mu kidaala. Omugole omusajja nga naye yazze dda, oba okitegeera. Maama w'omuwala ye yaleeta muwala we mu kidaala kubanga taata w'omuwala yali takola ki? Taliiwo. Taata ali eno wa mutabani we, kumbe taata y'omu. Ku lunaku lwennyini nnyini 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 olw'embaga lwe bakizuula nti baaluganda. Munnange bajja bagenda kukuba birayiro, faaza ali wali oba paasita. Taata agenda okulaba omuntu gwe baleeta amumanyi, gwe bambazza kadaali amumanyi, n'agamba alindako yono gw'ogenda okuwasa nti atata yono mukyala wange. Taata n'agamba mutabani wa a totawaana mwana wange, gano mawano gennyini, oyo gw'ogenda okuwasa muganda wo. Omuvubuka n'amubuuza ki ky'otegeeza nti muganda wange? N'amugamba nti ye oyo muganda wo, namuzaala mu maama wo oweeyo ebweru, lwakuba nti mubadde temumumanyi, ye abadde abeereyo ne maama we, mwe mubadde temumumanyi. Omulenzi olwamugudde amawulire gano mu matu nti omuwala gw'agenda okuwasa muganda we mu kyaki mwennyini mwe yazirikidde, n'agwawo ekigwo nga takikkiriza nti ekintu kino kisobola okuba ekituufu naye nga bya ddala. Omuwala naye n'alyoka yasaamira n'akwata ku mwanga naye nga takikkiriza nti omuntu gw'abadde ayagala gw'agenda okufuuka mukyala we era agenda okufuuka bbaawe muganda we, bagatta taata. N'abazadde baatidde, ne taata yatidde nga mu butuufu alabira ddala abaana be babadde mu mukwano ogw'ekimmemmette naye nga tebakimanyi nti baaluganda. Kaakati wano abazadde we mukolera ensobi. Muddira ne muzaala abaana ne mubasuula eyo ebbali ne mulyoka ne mutintiza bano abaana ab'ewaka ne mwerabira nti ne bali abaana be muzadde ebbali baana bammwe ne mutafaayo kubagatta ne bano baganda bammwe. Abaana abo ne mubasuulirira. Omwana n'akula n'akulira eyo mu mawanga n'abonaabonera eyo nga takimanyi, nga ye kale awulira buwulizi nti taata wange alinayo famire naye nga ne baganda be tabamanyi. Abaana bangi beezaddemu abaana wano mu Uganda naye nga nabo tebamanyi nti omuntu gwe nzalamu omwana muganda wange, nti omuntu gwe mpasa simanya bbulaaza wange, nga tebakimanyi. Naye nga mmwe abazadde mugaanye okutuuza abaana okubamanyisiganya. Abantu baleetawo eno enkola y'okumanyagana nga balina ensonga kwewala bino. Mu Buganda enkola y'okumanyagana baagiteekawo kwewala bino. Banganda kwezaalamu, banganda kwemanya. Ezo ensonga ezo bbiri ze zaleetera mu Buganda abantu okuteekawo omukolo gw'okumanyagana. Omukolo gw'okumanyagana tegulina mugaso mulala gwonna, gulina emigaso ebiri. Kwemanya nti gundi ye gundi, gundi ava mu lunyiriri bwe luti, nti gundi azalibwa jjajja waffe oba gundi azalibwa taata waffe. N'ekirala, ab'eŋŋanda obuteezaalamu nga beesanze eno mu Kampala. Ogenda mu kyalo n'ofunayo omukazi n'omuzaalamu omwana, n'ojja e Kampala n'ozaala abaana. Kyokka oli gw'ozaddemu omwana n'omuleka mu kyalo, abaana bakula. Bw'akula ate n'ajja e Kampala laba ate bw'ajja n'atomera muganda we e Kampala eno ne beezaalamu ne beeganza. Amawemuukirano nno nga gali mu nsi, nga gali mu nsi. Kakati omulenzi ono ye ate yeetisse kitaawe. Agamba taata we ye kazaala bulwa ye, ye mubi mweno ensonga. Lwaki bwe yazaala omwana ono ebbali teyamubalaga? Omusango gwonna gwonna agutadde ku taata we ate nga omulenzi mutuufu. Omulenzi mutuufu nze mmuwagira. Lwaki abaana bonna abazaaliddwa ebbali temubaleeta ne mubalaga baganda bammwe, baganda baabwe abazaalidde mu maka mw'oli, kale taata mw'osula buli lunaku? N'ozaala omwana n'omusuula eyo n'abeera eyo, kale omuweerera naye baganda be abategeera abamanyi. Bw'afuna obuzibu alina w'asobola okuddukira nti akankubire muganda wange gundi ajja kumbeereramu. Nze omulenzi ono mmuwagira okunyiigira taata we kubanga tewali nsonga lwaki taata oba tolaga baana bano nti ninayo baganda bammwe bwe bati ne bati ne bajja ne bamiitinga. Kati omulenzi ye agamba tagenda kusonyiwa taata we yamulemesezza omukazi gwabadde asinga okwagala mu nsi eno. Omukazi agenda okuba mukazi, omukazi abadde agenda okuba mukyala we nga balina ku mukolo gwabwe gwa mbaga. Already badde bagutaddemu ne ssente gwasaliziriddwamu awo. Bano bawala bababiri babadde beegatta ng'abafumbo ng'abaagalana. Naye kubamu akafaananyi singa olunaku lwakedde ng'omuwala ono afunye olubuto nga taata bamuleetera mukaamwana nga mukaamwana ate muwala we nga gwazaala muwala we gwazaala nga ate ye mukaamwana we nga mutabani we gwazaala ate ye bba wa muwala we oba owulira akatogo akali awo muganda wange ebirintu biri ku nsi nze munnange omwami ono ebigambo byange bibadde straight ne mmugamba taata alina omusango munene gwa maanyi naye nze mmugambye nti taata wo si ye yekka akola ekintu kino bw'aba nga yakunnyonnyodde ensonga lwaki yakikola mala gamusaasirira awo naye nga yandibadde amubalaga nti naye muganda wange bw'ati kubanga abasajja abasinga obungi baba n'ensonga lwaki tebaleeta baana bano kubagatta batya mbu obufumbo bujja kusasika abaana bo basigala baana bo aba omukazi asobola okunoba ne waaba takitegedde nti owasizza mukazi ozadde mukazi mulala bbali ensonga endala esobola okumunobya amaka gasobola okusasika olw'ensonga endala naye oba si nsonga eyo tewali nsonga lwaki wandibadde okweka omwana weeyo ebbali n'omuleka n'abonaabona kale ekyokubonaabona ne waba kale tabonyeebonye ng'omulabirira omusomesa omuweerera naye n'atamanya baganda be ekintu kino kibi era mu Buganda kibi nnyo nnyo nga bw'okiwulira nkubiriza buli muzadde ali eyo bw'oba ng'oli musajja ng'oli musajja zaala abaana ebbali abaana bano baleetere okumanyagana kolawo omukolo okitegeera omwana wo newaba nga gye wamuzaala ali bulungi fangayo okumulaga ku baganda be okusobola okwewala amawemuukirano mu maaso nga gano agabadde gatuuseewo okitegeera ekintu ekyo so Byebyo biri ku sayidi eyo alaba vidiyo eno mpa endowooza yo era n'omuvubuka ono tumuwe ku magezi. Automatically omuwala ye alina okumwesonyiwa. Alina okumwesonyiwa era yamwesonyiye. Okitegeera ekintu ekyo? Alina okumwesonyiwa. Tewali nsonga lwaki wandibadde okweka omwana we eyo ebbali n'omuleka n'abonaabona kale ekyokubonaabona ne waba kale tabonyeebonye ng'omulabirira omusomesa omuweerera naye n'atamanya baganda be ekintu kino kibi era mu Buganda kibi nnyo nnyo nga bw'okiwulira nkubiriza buli muzadde ali eyo bw'oba ng'oli musajja ng'oli musajja zaala abaana ebbali abaana bano baleetere okumanyagana kolawo omukolo okitegeera omwana wo newaba nga gye wamuzaala ali bulungi fangayo okumulaga ku baganda be okusobola okwewala amawemuukirano mu maaso nga gano agabadde gatuuseewo okitegeera ekintu ekyo so Byebyo biri ku sayidi eyo alaba vidiyo eno mpa endowooza yo era n'omuvubuka ono tumuwe ku magezi. Automatically omuwala ye alina okumwesonyiwa. Alina okumwesonyiwa era yamwesonyiye. Okitegeera ekintu ekyo? Alina okumwesonyiwa.